Polisi hoyi maezinze ke mfezimu abadabu wakizibe chibina chefu disi nga chigambi bantu wade wa chusataga ezabu wede dua abaka choke vyo kulonda chidiri dabaka choke vyo kulonda kubaga vida taga zino kwe sewa ekabong mwana kwe kusala wo mbazi chuse polisi yungu daba sajavayo mbitundu ebyanja ulo mochibuka hoyi ma okutere zembeda but what the accreditation cards zizi no na ye cards ziriko kabong district. So mbadde ndi wano abapolisi ne bajja abapolisi we baze ne mbabulira ne mbabuuza banange eki ekiriwo kati abapolisi ne ba ngenzo labanga balina skafo n'abaana bino bibeereddewo nga n'akakyoka ebyokulonda akasinkanya enjuyi zombi okuli ab'oludda olwawula gavumenti ssaako n'ab'ekibiina kya NRM okubabuulira ebigenda okugobererwa mu kulonda olunaku olw'enkya akulira akakyoka ebyokulonda omulamuzi Simon Byabakama ategeeza nti enteekateeka zonna ziwedde era nga polling agents ku njuyi zombi baddemba okulondoola bokisi z'obululu wabula tebakkirizibwa kubeera na bipande ebyabeesimbyewo kubanga okuyega abalonzi kuwedde kwa campaigns tezikkirizibwa ku polling stations oba okusenda senda omulonzi omukuba akaama nti genda okubeera gonda akalolo ebyo tebikkirizibwa ebyo byawedde buli mulonzi ayina eddembe okujja kyeyagalire n'alonda omuntu w'ayagala ekitakkirizibwa kukujja ku polling station ng'oyambadde ekiyambalo ekiriko ekifaananyi kya kandidati wo oba erangi oba erangi olw'erangi lw'ekibiina kyo oba akabonero k'ekibiina kyo anyonyodde nti ebitongole ebiwannakyewa ebinaalondoola okulonda kuno birina okubaako ebikoma okusembera ifo ebironderwamu era n'asaba abantu okukuuma emirembe bo ab'ekibiina kya NRM n'ab'oludda oluwabula gavumenti buli omu awera okuwangulira waggulu. That is what NRM stands for. Bano the majority. Bano majority abantu ba wansi. Era kitugezo ky'ekigendo tuwanguza. Ebikwato byonna gy'ebiri saba kumi bagenda kubeera nga bali ku polling stations zonna. Kati as far as kweteekateeka tuli beetegefu nnyo ate tulina ne ttiimu yaffe yaba lawyers. Ebinaakozesa mu kulonda kuno byonna byatuuse dda. Robin Nantale ne David Tamale be bakusakidde eggulire lino ku Rapkede TV.